Ntitali masanyalaze gawelele galikirizi wakatale. Omuzimu gwa Nikola Tesla guzukide mu Zimbabwe Africa. Omuvubuka wakoze TV eitetaga masanyalaze okola. Nga yo olujitekako ekozesa radio wave okubanga esobola powering n'okukola. Omukulu ono sawa zino wali yetaga protection kubanga eye meza janyenyeza ebyokunywa byabanene. Simanyi kyekiddako. Naye bwe nkuwa ebyafaayo bya Tesla Nikola. Kigambibwa mu Tesla yalina emmotoka ng'esibiddwako antena. Naye bwe yali agivuga okwetoloola ekibuga, battery zaali zekyajinga zokka ng'akozesa radio wave okubanga ezikyajinga. Kabaka JP Morgan yaripootinga ensonga eyo era yagamba Kabaka Tesla nti bwe kibanga ekyo tetusobola kisibako mita kukuba tetukyagala. Olwo mu mwaka 1901 Kabaka Tesla yatandika okuzimba tawa ey'ebibaawo nga tawa eno Kabaka Morgan yali agifandinga oba yali agitusamu omusimbi. Ono ng'ayimbye Kabaka Morgan yamulimbalimba namugamba agenda kukola tawa eya wireless radio esobola omukonekitinga ku nsi zonna zonna. Kumbe Kabaka mu birowoozo bye yali aplaninga kuzimba tawa eya wireless power esobola okuwayalinga ensi yonna nga tokonekitinze ku grid. Naye Kabaka Morgan bwe yakimanya nti Tesla tegenda kukola wireless radio transmission egenda mukolera ku transmitting a signal across Atlantic, ono Kabaka yakyusa pulaani ye ey'okubanga asobola finansinga tawa eno. Era essaawa eyo yakatinga off funding ezaali zigenda ku tawa lwansonga Kabaka Morgan eki yali amanyi yali Kabaka obanga afaninga electricity nti ajja balamu akasente ng'ate ne industry ya copper wire kaguje nti ate bwe tunaddamu capital gayi yali yakolamu kasimbi akawera nti yali alina ettooke eriwera nti ya financing project ezaali zisinga. So yali tanyikibwa mu ttooke era ng'akyayogera tewali amuddamu. Omwaka 1905 Kabaka Nikola Tesla we yasubmitinga ekiwandiiko we yali ali mu piloting art agenda okutransmitinga amasanyalaze nga gano gava mu nature oba medium ya nature nga gabwerere. Tesla yakimanya nti mu ionosphere oba mu bwengula bw'ensi nti twetoloddwa amasanyalaze ag'obwerere gano nga tusobola okugatapingako. Era ye Kabaka yagalabanga world biggest electrical generator. Tesla yakiraba era yakikkiriza nti nga tusobodde okukozesa appropriate medium nti gano amasanyalaze agali limitless agali mu bwengula oba mu bbanga tusobola okubanga tusobola okugakozesa lwa nsonga ensi eno eyimiridde ku magnetic poles bbiri zino nga zisobola okuinducinga jukira bagamba magnet bwe yeetoloola connector inducinga electric field around it nti gano amasanyalaze tusobola okugatapingamu ne tuba nga tusobola okugakozesa gabwerere tegeetaga kasente wabula twetaaga medium tesobola okukozesa okugatapingamu. Kabaka Tesla yayagala okukondensinga oba okunyigiriza amaanyi gano agatapping wakati wa surface y'ensi n'obwengula bw'ensi oba twandise atmosphere nga agenda gakyusa agafule amasanyalaze oba gafule kyetuyita electric current. Gayono ye bwe yatunuuliranga omusana yegulabanga omupiira ogw'amasanyalaze nti gwakyajingibwa positively nga guyina volts biliyoni bibiri. Era mu ngeri eyo ensi eno kwe tuli ati nga yo yakyajingibwa negative volts zezimu era nga we yagamba nti kyekyaviirako amaanyi gatuyita cosmic energy. Bangi bali bawakanya idea yono omwami naye yatula n'agamba nagamba obaka kasa kino Kabaka Tesla kyeyakola ono yakola Tesla coil oba koyiro gyatuuma Tesla coil nga kikoze mu trade spring ku spike speak ng'era agamba nti ayagala akole amasanyalaze ag'obwerere nga ga wireless nga gansi yonna ng'era teri agalinako buyinza nga gano tegali ku grid. Ku lw'ekyo yakuliyetinga kyetuyita electrical arc nga eno yali essentially man-made pole ng'eno lightning ng'era yasobola okulengerebwa okuva mu miles. Kino kyayamba Tesla okwongera okukakasa nti kira kyanoonyereza ali ku kituufu lwansonga yasobola okutwalinga ekintu kino ekya round nga tekitaddeko masanyalaze but wirelessly kye twayita power light pole. Olwo mu mwaka ogwa 1931 Kabaka Tesla yavaayo n'agamba nti weewaawo atuuse ku kiruubirirwa kye ekyokuba nga asobola okuha n'ensinga oba okufuna cosmic rays zino mu Brooklyn Echo ng'era annyonnyola nti
mungeriye yashobora okudelivera izizi nazikozesa okupowalinga motor device eyali motor enene vulira we yagamba more than 25 years ago I began my effort to harness cosmic rays and I have succeeded. Electric power is everywhere, present in unlimited quantities. This a new power for the driving of the world's machinery will be delivered from the energy which operates in the universe without need for a coal, gas, oil, or any other fuel. Ekibuzo ne kyebuzibwa nti lwaki emyaka gino gyonna gyonna lwaki emyaka gino gyonna gyonna tukozesa linear meter energy mu budde bwaffe obwa bulijjo okozesa waka ku mulimu machine n'amasimu ge tukwata ogachajinga tugachajingisa amasanyalaze ge gamu naye nga tetulina amasanyalaze ag'obwere mu bbanga nga gano gali avaire ku buli nga ekozesa amasanyalaze ge gamu tetumanyi kikidiira kati wulira era kyongera okugamba nti ensonga lwaki tukyali ku masanyalaze gano ge tukozesa nti abasajja okunoonyereza kwe baakola bakakensa equation zaabwe ze baalekawo kusinziira nga kabaka Tesla, Maxwell ne Faraday baazikukwata mudda tinabwe tusanga obutabo bwabwe buli mu museum butakuleta kule ekibala ekituufu teri amanyi gye kiri abasajja bano baagala tubeere mu state nga amasanyalaze ge tukozesa geeku kati nno muganda wange omwana oyo yakoze invention ye akoze chairman ku industry ya physics mukunonyereza naye tumusabire take a like sharing commenting acholowoza ela subscribing ku YouTube channel yangu.